Jesus, Mamita Jesus, standing on the nag. In the name of Jesus, Hogamba, Chichi Wano, Kati, Nagi Nandiaga do, Kusadi, where you're going to go Zumu, Dogara Munino. Naye ensonga lwaki nazaalibwa awo nnyina kubeerawo lwaki mbagamba bino buli mukame kye yateeka mu Uganda n'akituwa nga kyaffe kyaffe tewali munyarwandaiza kitwalako gwevakuona Bugembo omwana yamubuulidde enjiri Bugembo ali wali yeekokkola enjiri y'oku social media yagambye ayagala nnyo Museveni naye ne Kyagulanyi amwagala omwana n'amugamba tosobola kwagala nnyo mukama nga n'ekibi okyagala mbizi ggwe Nagamba banaye aliyo yabonabona n'ekigambo yatuziza press conference omwana yamuvumye embizi n'amubuulirirako n'enjiri nze saagala kubeera nga Bugembe yagambye nti Museveni ye yamuwa kyali era yagambye omuntu wenna osobola okutandika ekkanisa mu Uganda bannege muddeyo muwulire akantu ako twatandika ekkanisa nga tuli baana bato nebye tutandika tetubimanyi naye Mpanga Joyce Mpanga ye yagamba Museveni yatuwa eddembe ly'okusinza genda otandika ekkanisa era twali ne muugundi Museveni yali omugenyi omukulu nze nabuulira ne mwebaza okunzikiriza okutandika ekkanisa otegedde yatandika bizinensi mukama Buchanga ayogera tayogera bakonti mukama ya mutuma. Buchanga ayogera. Wewawa Bugembe simuulira nga konga agamba nti nafuna okubikulirwa kw'okutandika ekkanisa mukama ya ntuma yangamba bwati ne wati. Nakugamba bwe nali ndi wano nga neyogerera ebyange ku Facebook ebyobufuzi. Nga nanga simanyi kiki kinnaawula nga ndi mukasweta kange nga njogerayo eddakiika asatu. Abiri mutano kumi. Naye nagenda ng'okudda mu video zange nga byenjogedde byonna nkwotinze Bible. Mba njogera ekyawandiikibwa nekintomera. Kati lumu nekibeera bwe kitunga mbeera nnyo mu Bayibuli. Lumu mba n'ebiseera ebyo nali nzija ssaawa mwenda. Mba nkutte essimu bwe nti ndi mukutayipinga kyeŋŋenda okwogerako. Ndi mukutayipinga heading weti. Bwenti. Ekirowoozo ne kinzija mu mutima ne kingamba. Tayipinga ekigambo Bible and politics. Katinga nange mbuza Bible and politics. Andika. Ningana. Nentayipinga. Ningine kwanga nentayipinga. Sibitegera n'embisimula n'enziramu. Ngamba chichi edozi ne ekintu nkiberanga do nge ekintu munda nga chimanja type the word Bible and politics otekeke cha wandiki wachino ningana nakana kulaba nga amaso gange gachuka nga screen mninga tunude mu musana enukuta sicha aziraba screen embuzeeko sibitegeera Ne nkunya amaaso ne ngamba kiki kyedi. Ngenda kuyanga eddoboozi lingamba tayipinga Bible and politics ne nkyuka bwenti. Ne nnoonya omuntu angamba ekigambo Bible and politics nga simulaba. Ne ngenda ku keyboard. Ne ntayipinga ekigambo Bible and politics ennyukuta tezaddamu kumbula. Gundi screen neeterera. Ne Nga mpuyo mtu angamba, Bible and politics, teka kecha wandiki, wa teka co-heading. Okuva kuwabu, era kuwabu lena soko kufuna abantu ekikumi ku programu yange. Nabera kako, nga soka nemba kubira, bachariba nge nemba gamba, nange muje mubereko, temuko na bintu ebyo muje mubereko. Era ngurumara nga bansekera, wile, tukuyambye tubaddeko basatu, nga basatu wabaddeko nze naba kubidi. Lwe nateke chigambo Bible and politics, lwe nasoko kufuna abantu chikumi. Nalabe namba nge ziduka, tutu. Now, ebirundi byonna Bugembe gy'ayogeddeko tatubuuliranga ho ku kulungamizibwa kwa mwoyo.
Kala alote ye chiroto. Wabula buli lwayogera ku buweereza agobererezaako Museveni. Buli lwayogera ku buweereza bwe alifaalinga ku Museveni. Senga si Museveni, senga Bugembe si muweereza. Okitegedde? Senga si Museveni, kati omwana yamugambye mbizi gwe tosobola kwagala nnyo Mukama nga n'ekibyo kyagala. Natuza press conference nagamba bano abaana babuulira enjiri oddangamu. Uganda yaffe Mukama yagituwanga yaffe. Era ffe bannannyini Uganda. Buli Mukama kye yatuwa Museveni si yakituwa ate takituggyaako. Bwe munakkiriza bakituggyako, tujja kubeera nga bano abantu be tugenda okusomako mu Bayibuli. Era bwe munaayimirira okukirwanirira okukisigaza, mujja kukisigaza ng'era bwe kyali mu Bayibuli. Eyo nvuddeyo. Nkugambye twalina Kabaka olwaleero ali Namibia mu buwanganguse. Ntwala omukisa guno okwebaza. Mbadde ngagamba His Excellency Lumbuye. Bannange. Lumbuye bitiwa byonna ogenda bimalawo naawe. Ticha Lumbuye webale. Yalese information n'ateeka obusajja kuminkekera. Olwaleero Katikkiro azze Mayiga azze yenna ng'akankana bw'ati. Mugende mutunuulire Mayiga ng'asiibula. Ng'amaliriza programu gy'abaddeko press conference. Olabe eriiso wasajja lyamukubye ojja kakasa. Genda obasome mu luzungu bakiyita batya. Expression mu luzungu olwe waffe buwama. Genda obatunuulire obasome engeri gye babadde Mayiga bw'abadde ayogera. Omutunuulira bulungi ne wasajja abadde ayimiridde waawo. Batunuulire bulungi obekkaanye olabe obulimba obulimu. Wabula Lumbuye oli musajja. Social media muli basajja nnyo ate muli bakazi. Bakadaama ne basekadaama. Naawe omuntu wa bulijjo. Kati njagala okubuuza Mayiga. Watugamba tetulina kumanya kifa ku Kabaka. Ayina abantu be. Ayina abaana. Obadde tosobola kukubira baana be n'obabuulira ebikwatagana ku baana be. Gundi ebimukwatako. Watugamba tetulina buyinza, tetulina audacity kubuuza kifa ku Kabaka. Ate gwe omugwa gamba ozze okwaddressinga ffenna abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ekituufu kye ki? Mayiga mugenda kutuwa Kabaka mulimba. Omulangira njagala kuyita wano nange nziremu ow'ekitiibwa Omulangira Nakibinge. Yagambye pastor simu yanvuma. Nze saakuvuma ow'ekitiibwa Omulangira saakuvuma. Ekisooka biwaleyogera twali kyo tubimanyi. Abantu tetutegeerera ku levo yeemu ffe twali kyo tubimanyi. Ekirala nze n'olwaliro wenjawukanira naawe kwe kugamba nti Kabaka waffe si Kabaka ekyo nakigaana. Era n'olwaleero wanira nkiddamu. Nze ekyo sikimanyi. Nze nakula mmanyi oyo ye Kabaka. Kati ekyo kyo twagana okwatagana paka n'olwaleero. Naye ebintu biwayogera ebituufu bingi era twagala abamu okutwala omukisa guno okwetondera. Nze nkwetondera. Naye waliwo era we tutaya okwataganira. Naye saakuvuma. Naye wamma ggwe wulira. Yatugambye mu programu nti Mayiga si gwe tulina okubanja Kabaka. N'atubuulira be tulina okubanja Kabaka. Olw'okuba ebintu byawaba mu ntandikwa, naffe gye byawabira gye tubanjiza. Biri byonna biwatunnyonnyodde bituufu eby'ennono byonna nga bwe birina. Eby'ennono byakyamira mu ntandikwa ky'ova olaba tetubanja Kasujjulubinga kubanga yatugamba baamugaana ogendayo. Ani yamugaana Katikkiro ky'ova olaba tubanja Katikkiro. Era Omulangira ngenda kukunoonyako eyo mu kabokisi tuyogerezeganye. Tukugamba kati tubeereko bye tukkaanya kuba kati naffe waliwo bye tutandise okutegeera ku bye watubuulira. Waliwo bye tutandise okulaba. Ekisooka wabitubuulira mu ngeri ya dunamisi. Wagwa dunamisi ng'ebintu by'oyogera binene.
Oringa Zarawa, Oringa Isamwa Maso, kwekaba fene, tuta kutegera wewa wenze, saa kutegera sija kurimba. Na hika chituta andiso kutegere vintu vya wayogira, wewa ukatitubitegere na tuviraba. Na hika tuva tuvanja maiga, kuwa ye mubi, yo mkono kwe kwa kwa ati wa mumva, katikuwe tuvanje vifi. Katu ya katu kende tuvanje kasunjuru vinga. E ya tuganda na yeya genda yone vamu kwa mani vamu kube migo. Katifaya beva tumumanyi kwa tuvanja. Tuchimanyi tuinzo kuwa tuvanja mubuchamu. Na ye kwa tuvanja ya ateye mutufu. Kumanga ye ya chami ye bintu. Hei. Nenga tata tusenyiwe. Tusenyiwe neshek muzata jali na ya tusenyiwe. Mwabantu babiri tuwetu ondede. Kuma mwaliba tufu. Nange kenyiri na mubu uza na igwe. Oyo musajja katikilo maiga kuyogila kumo manji ya kunga anye tofali. Nenga nebo mbuza anti tofali ya likula mchi sikimanyi. Nema na ima igori musajja. Edda twali tumanyi nti buli kyebogera ku maradio ne ku TV kiba kituufu. Nga maradio gamuwana ma TV OHT wa munnamateeka Charles. Nga nerinya bali kyusa. Charles Peter Maiga. Charles. Olonga tacha ali Charles. Charles Peter Maiga. Charles Peter Maiga. Yakunga nyotafali na alichima niweru wekwanga. Katuna alichime magombe. So, nzeseye mena yomu nsobi, era OHT womulangira na chibi inge tusenyiwe. Neka chibobango tusomesa. Manya, levels zizo kusomesa abamu tutegera katono, abamu tetubimanyi. Gwe waleta. Walete chiba icha muogo, nori kochu uo mwana, elaka vaku mabere. Nori te chikanjo, no chiteka ono ochu uo mwana, atana mirama nyo. Gotona banga na awo ina problemu. Nika kati engeri jetuwa mirama nyo. Kati tuwevi wogo tujambili ya tofayo. Nange mfunyo mkisogu kwa nukula, olimba. Ebisi gadi tunabimalira mukaboksi nja kunonya ine nja kunonya banja lya mwenge ligwa na mwenge si checho kati chiwedi tugende kwa bilala Maiga tumubanja kuba ye ya cha Maiga gwe twakwatira omukono muva kati ebifi bye twaleka mubiriwa tetusobola bibanja ababadde ebweru olunaku lumwa waka waliwo omukyala bamuleto mujjanja ba wa wakanga related ku mama Musiri moyo wa chenda mu esatu awo chenda mu ebili around there munaye nga oyo silimu ya yaru omuntu ounya okunkumuka osenyuke enviri ovundo omubiri okolotya nga bayine entonda abantu benna kweza abalwadde benna kwezo kati ngo omukyala nga waliwo omuntu eyatuwa omwezi gwa mata anywa amata. Oba mchala yeye nywe la amata. Nga amata gondaga nywa, nga jaga maramu. Kati, abamu bari bagenze munimiro. Awakatu wa sigara wo, basatu. Inze, muto wanganzira ko, numularo tuwari hawa. Kati, omu asigadenga tanywa mata. Kaka, kuba sigara wakafu wa basatu nga, tetunywa mata. Munga tanywa mata. Kati na wasigara wonze ni muto wange. Baga ndo kufamu ni milo koma wongo umukaza alioka yomba mutubi ya mata. Munae nga batu ita kutukuba. Koja koro ye yali atukuba. Aine banda, yali aine banda nga dene weli chakwate banda yali nga lia nyingo satu. Nga koja tatugalami za kutukuba. Kati ngulio mwa gamba, nze sinywa mata. Nga ya vako. Kati nga nsigala wunze ni muto wange. Nga bakorachi? Nga muto wange aliokala ajana. Kuba ye adda kunze. Nga alajana banange amazima genyini mukatonda mukuru. Bane sinanywa kumata.
Bananga sinanywa kumata, sinanywa kumata. Munae. Ngatunu ilo mwana olinga araja na bwati ningamba. Okusinga okutuku bafenda nono nga mu butufu tetwaganywa dewe wawo saganywa. Kati bwe yeegayirira ennyo. Nga batubuuza ani yaganywa dewe ningamba leka ntasono omwana. Nga yeegayirira akaaba alajana. Nimbagamba nze naganywedde. Bannange bankuba. Bannange bankuba emiggo. Bankuba emiggo gy'okubba amata weewaawo nga saagabbye. Bwe nandibadde nagabbye. Nandibadde mbagamba nti ekituufu nze naganywa. Ne weewaawo si nze naganywa. Omusajja yankuba emiggo. Ne nteekayo omukono n'abba ne guzimba bwe guti. Era awaka ne batandika okunjiira mbuno nabba amata. Ninga weewaawo saagabba. Naye lwaki nkireese ekyo? Olwokuba ffe twasigalawo ffe twali tulina okubuuzibwa amata. Kati ate ye mayiga twamukwata n'esseffuliya y'amata ng'awuuta bw'ati. Aha, kati tugabuuza ani? Kati kasujjulubinga mugenda mukubira bwereere nga nze bwe bankubira obwereere. Naye nga olwokuba ffe twasigalawo ffe twali tubuuzibwa amata. Naye ate ye mayiga twamukwatira ddala ng'anywa amata. Kati mayiga tumubanjiza mu kawaayiro ka kubanga. Ye yakyamye ebintu oba tumubanja mu bukyamu kubanga naye byonna yabikola mu bukyamu. Naye lwaki temutuwa ku nnamba yadda y'omumbejja Kagere ne Nabaloga abalina ku nnamba za Nabaloga omumbejja ne Dayana Kagere lwaki temutuwa ku nnamba zaabwe nabo ne tubakyalirako. Waliwo ba komisiona abali muki abali mu nema lwaki ababamanyi ababali okumpi temutuwa ku namba zaabwe ne simanyi Richard bikoze bitya lwaki temutuwa ku bifaananyi byabwe ne namba zaabwe mujjukira ogusajja ogwatumanyiira guno ogwo Minister of Health mbuno batukwate mbuno twaganya abantu okugema abaana okugema abantu mbuno twalemesezza oku omanyi ekyamugwako mu famire ye mwali muzeemu omulaba. Kye twamukola mutuwe ku bantu abali mu nema ababamanyi mu batuwe ffe ntalo tusobola okukubuuza otulo ku buliriko we basenga otulabako tukulumba mu buliri ne bw'obeera ku kabini nga ne ku kabini otulabako etuli tukusindikira message tukukubira ne tukulemya n'emmere naye gw'obadde ki mutuwe ku namba z'abakomishona abo bo basulawa amaka gaabwe geega go gali ludda wa ebikomera byabwe nabyo tubitegeko x nabo bagenda okujja nga nabo tubataddeko x ate era nabo tusobola obbamenya waakiri okubookya weewaawo naba mutubuulire gye basula mutukubira amayumba gaabwe mugatubuulire mutubuulire street ze basulako mutubuulire amagombolola ne village kwe babeera. Lwaki ffe tusula ku minkekera ne tusiba ku minkekera nga bo bali mu comfort zone mutubuulire gye basula nabo bakere ku makya nga tubataddeko x kye mugamba bo tebasula mu Uganda famire zaabwe teziri mu Uganda abaana baabwe basomera wa abaana kale abaabwe bwe babanga basomera bweru baganda n'abaana b'abaganda baabwe nabo basomera bweru. Naye mwe Uganda eyo tusobola ogifundamu. Uganda tusobola ogifundamu ffenna. Tusobola okusala wonna tukunga abantu ne bapamanga nga bbi bamukwata ne bamusuula ku bikomera byabwe wali buli ku makya bye mupama mu kaveera ogenda osuule wali ku geeti gwe tokayana gira ku booda oteekeyo omuzibwe pwa ogende bakere ku makya ng'ebikomera byonna bijjudde bbi. Naye mu musaaga sibe baagala awayonjo buli lunaku tusuulawo obuveera mutwalo bwe muba mwagala mutuguze bbi gwe mupame tukusindikire ssente omutwale tukuweneza bodaboda omusuulewo kale ebikomera byonna babyetolooze mundu emiryango n'emmanju wonna tukasuka bbi mu bikomera tumuyiseyo agwe eri munda. Mwe tetujja kubulwa mirembe bo basigale nga beeyagala neva ate era tusobola okikola Uganda bikyuseemu.
buli abonyabonyeza bannayuganda kikoze bulungi nti babadde bamumanyi bannayuganda bagamba nti bo tebalina kukkiriza kulwako mirembe mu ggwanga lyabwe ate abagwira bajje basigale nga bayinaayina ng'abagwira bennyininnyini be balibuza bannayuganda bannayuganda bagamba nti bo kye balina ekyokulwanyisa by'ebigambo bagenda kwogera ebigambo bino okutuusa abasajja bano banaawulira nti bakkirize balinnyeeko mu kya wakati bwe banaabalemezzaamu naddala ku nsonga z'okumenya bannayuganda okumenya amayumba gaabwe agamazeewo emyaka n'emyaka bagamba nti waakiri bwe kinaagaana ebigambo nga tebakyabitya bagenda kutandika okukuŋŋaanya empitambi bagikasukire abantu bano kubanga kiyinza okuba nga kyekijja okubasobola abantu bano bajoze nnyo bannayuganda ne bakunakuna nti munnayuganda ajogebwa n'abulwako n'ayamba nga ne gyewandirowooza nti kaŋŋendeko ku poliisi ndoope ku nsonga eno osanga poliisi enaatunula mu nsonga zange munnange poliisi yonna baagyetoloola ekolera bo bw'ogenda mu kkooti okutwalayo ensonga zo kubajjukira buli kubamenya aba n'ekyogera ku ttaka lyoba kyapa oba ndagaano bw'ogenda mu kkooti ekkooti zaabwe era bajja kugamba bugambi tolinawo bwannannyini obadde ogwanidde okuvaawo kati nga opushoni yokka gye basigaza bannayuganda kwe kwerwanako bannayuganda bwe tunaasigala nga tutudde ne tusiriikirira abasajja bano bagenda tukolako effujjo erya buli kika bagenda tumalako emirembe batuuke twetamya ensi yaffe ffe uganda tugifundemu nga bo bagyeyagaliramu tulina okugifundamu nga nabo bagifundamu bw'olaba kumalako emirembe naawe osobola okugimumalako ne mwenkanyankanya evvumbe kubanga uganda tejja kufuuka yaabwe abagwira ate ffe bannannyiniyo tugiremererwe tugiddukemu mwe tetujja kubulwa mirembe bo basigale nga beeyagala neva ate era tusobola okukikola now mwe bannayuganda tuprotectinge Ssaabasajja Kabaka mayiga bw'ogenda n'okwata sitatimenti z'amayiga zonna zaayogedde okuva Ssaabasajja Kabaka lwe yabula mu ggwanga mukakase nti Ssaabasajja Kabaka alina ekintu ekimulika ate ekizibu ennyo mujjukira ebigambo Mpuuga bye yayogera nga yeerongoosereza twamugamba Mpuuga okutte mu bbi ne yeekwata ku mimwa aliwa kofe ne ku mimwa osiizeeko bbi nti katonda wange mbu banna ne tumugamba ate omusiize ne mu mutwe maama nnyabu nti omusiize ne mu kifuba nga buli kyakola ayongera kwonoona ani alina kilogulaamu za 5 eza bbi naye ndootazisuulawo ng'omaze oweebwa ssente bannange wamawulira Mpuuga buli lwe yayogera yeeyongera nga kwesuula mu muliro Mpuuga buli lwe yayogera nga yeeyongera kwesaaba bbi ku mimwa ekyavaamu n'agamba bannaye kansooke nsirikemu nga byayogera byennyini byebimukuba genda owulire gundi z'amayiga zonna zazze ng'ayogera okuva lwe twaleeta kubanga alwana n'amazima ga social media yeeyogera mazima yatugamba Kabaka ali Bulaaya ne tugamba ali Namibia yagamba ali Bulaaya abasawo be bamulina katolwalira abadde ayagala kireeta mbu abasawo be Namibia amina abe Germani ate be bamusindika e Namibia referral hospital za Germani ziri Namibia ate yagenda kuwummulamu naye waali waliwo obukumi bunene nnyo nnyo omala kusaba Museveni ogendeyo mmulaba Kabaka mutabani wa Museveni kubanga Museveni bw'agamba nti okulaba kiri ekibizzi kye kino ekyomudogo nation mudogo nation Museveni yazaalayo omwana abaana bali baafaanagana Museveni wagamba nti okulaba ekibizzi kye amala kuwalukusa kiba kituufu kuba kyana kye
kati njagala mutubulire Ssaabasajja Kabaka mutabani wa Museveni bw'oba oli mugezi ddala ng'olimu akasengejja mu mutwe akasobola okulaba ebintu genda okwate oyo musajja Mayiga byazzaayogera ku buli nsonga ekwatagana ku Kabaka okakase nti ayina ekintu kyali mu kulwanagana nakyo kati awo bw'omala okkimanya weebuuze Ssaabasajja Kabaka ali atya Abaganda twandibadde tuva ne ku bitanda kati ne tusula ku ttaka nga twegayirira Mukama olwa Kabaka waffe. Twandibadde tuva ku birala byonna ne twegayira Katonda ku lwa Kabaka ate ne tutekako n'embeera eya ddala nti twagala Kabaka oba tusalawo ne tugamba tugende tutuule wali mu lubiri tugende tutuule mu lubiri ebweru ne munda tetuvaawo nga tetulabye Kabaka kati ayagala okutukuba atukube ffe tewali kye tukoze twambadde amakanzu twambadde amagomesi twagala kulaba Kabaka abasajja ne bagamba nti ffe abeesobola katugende tumulabe era Mayiga n'agaana. Olwale Mpuuga yajja n'agamba abaana ne bayimirireyo ne balyoka bawayiriza Paalamenti ne baleeta ebiwandiiko eby'ekisiru ebiwandiiko ebitali bya Paalamenti bikiro kitwala omunaku ebitaliiko mutwe n'amagulu ne bawayiriza Paalamenti nze zisente sizimanyi ate olwaddako eyaleeta ebiwandiiko yalina omutima omubi kubanga yagenda mu biwandiiko n'ajjamu ka statement katono n'akatambuza olw'okuba emabega yalinayo omutima omubi n'atambuza ako kasitenseni ako ka statement kuba yalina omutima omubi senga yaleeta ebiwandiiko byonna ne mubimanya mwandibadde mutegeera sente sindaba zifuna naye nzirinze mu kwota eddako naye bwe zijja ngenda zikwata Naye sente bazimpa kubanga olw'emirimu emingi gye nkola ate sigenda kuva mu Paalamenti ate nyambale gambuutusi ate nkwate ejjambiya ate ngende nnime ate nteme ebikata musange MP lead of opposition nga abyala ebikata kati awo bakuwaayo akasiimo mangu okole ku nsonga ezo kati obeere kati omutima gwe twazigiriramu komishoni ye yazigabanya kuba komishoni yeyina obuyinza kukutematema sente za Paalamenti zaayisibwa Paalamenti ate ezaakiro kitwala omunaku Mpuuga okute mu bbi omwesize ku mimwa maama nyabu ali ku mutwe nga nfudde nze tumugamba ne saati ogisiize bbi senga yakikolewo ne mugamba okute mu bbi nagamba Jesus Christ simuleeta amazzi bannanga mwana gwereeta sabuuni oh my god Mpuuga yadda mu kwekwata ku mimwa ayina bbi bbi wa muntu mukulu bbi wa Museveni naye nga bbi wa Museveni awunya wali omulabye ntunuulidde bakitaffe mu Katonda buli lunaku bakitaffe mu Katonda nja boogerako naddala ow'ekitiibwa Ssemwogerere wakati mu kukuwa ekitiibwa ne mu kukwagala ennyo nga baakuwandiikira ebbaluwa ojje ozeemu bamulekwa ne bannamwandu amaanyi ku kavule ng'ab'emitima egimenyese bakuŋŋaanye jangu abasabire oyogereko nabo ne mugaana ne mugamba temugenda kujja naye olw'okuba Mpuuga alina ebitaano oli confirmed nti gwe mugenyi omukulu ekyo kyokka kye nninze nga Bayibuli egamba mu Isaaya 6:1 omwoyo wa Mukama ali ku nze Mukama antumye eri abo ab'emitima egimenyese okuyunga emitima egimenyese okusumulula abasibe n'abawambe okuteebwa eyo gundi eyo entomeredde wano waliwo abasibe naye waliwo n'abawambe ezo kategore zonna zaali
bali waliye makerere kukavure nga bakuyise abantu nga bayina abantu babo abawambibwa naye waliwo n'abasibibwa naye nga bana abakuyise bayina emitima egimenyese ng'ejjinja limu ligenda kukuba ebinyonyi bina mwagaana okulinnyayo naye olwaleero mwenna mukuulumuka mwenna mukuulumuse mweteekateeka okugenda e Masaka Feriso ku lutimbe kansooke ensoma ekyawandiikibwa ekyo kuba nakyo kintomedde wano ate mpulira nga nakyo ate kireese enjiri ndala Isaiah 61 Isaiah chapter 61 Bayibuli eyawulamu abawambe ate n'abasibe Isaiah chapter 1 Isaiah where are you twagoba wano oluzungu neema Esule y'enkaaga mwemu. Omwoyo gwa Mukama Katonda guli ku nze. Kubanga Mukama anfuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi. Antumye okusiba abalina emitima egimenyese. Abo baaliwo. Bayibuli ey'Oluganda yagamba abawombeefu. Naye bw'osoma ey'Oluzungu etegeeza abantu abanaku. Abali mu miserable state abanaku tugambye abawombeefu be banaku kasooke enzireyo tubitemeteme bulungi bonna baali waawo kukavule wulira essula y'enkaaga mwemu Omwoyo gwa Mukama Katonda guli ku nze kubanga Mukama anfuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi. Abo be banaku. Antumye okusiba abalina emitima egimenyese. Abo baaliwo. Okulangirira eddembe ly'abawambe n'abasibe okugulirwawo ekkomera. Okulangirira eddembe ly'abawambe ate n'okulangirira abasibe okuteebwa okugulirwawo ekkomera. Kategore ezo zonna bw'oba ozaagala genda ku kavule. Omwoyo gwa Mukama bino sibibanja bugembe kuba ye bugembe atugamba Museveni ye yamusimba oyo simuyinako problemu akole ebya Museveni Ezo kategore zonna zaaliwo lwe baabayita naye olw'okuba abo bo banaku tebalina bimu bya kkumi tebalina biweebwayo mwenna temwalabikako naye olw'okuba mpuuga alinamu ettooke lye yabba mugende mulitemeteme ebiwagu mugende buli omu afuneko ekiwagu oba omunwe mugende mweyagale mugende mweyagale mugende musabe okulanga omwaka gwa Mukama ogw'okukkiririzibwamu n'olunaku lwa Katonda waffe olw'okuwalaniramu eggwanga waakiri waligenze n'obagamba ebigambo ebyo nti waliyo omwaka gwa Mukama ogw'okukkiririzibwamu waliwo omwaka gwa Mukama ogw'okuwalaniramu eggwanga waakiri wandibagambye ebigambo ebyo nga bifukiddwako amafuta Mukama baba yakuyita n'akufukako amafuta wandibagambye nti waliyo olunaku lwe bagenda obisasulira olunaku olw'okuwalanirwako eggwanga kitegeeza olunaku lwa revenge olunaku lwa judgment
omuntu avaa wanga ulide chikambe chilika mafuta nti wali wanu nako Museveni wali kwa atibwa ne bakugamba lero omulamuzi teyasobodde kujja bamuziza yeruzira bajja mubulira lwali komawo olunako olwo enseru linze omusajja wa Katonda olulangirire Bayibuli ekukkiriza okululangirira olabuulira oba John Bosco yawambibwa waliyo olunaku olw'okufuna obwenkanya lwakasiisi yatuma ne bawamba omuntu embalala n'abulanga John Bosco Kibalama mu misango emingi gye yakola gyonna gyonna yali agisimatuse ogwo gwamusinga ne yeebaka mu kkomera emyaka 30 lwakasiisi Chris lwakasiisi omusango ogwa musinga gwa muntu gwe bano ne mbalala mu dduuka ne bamugamba kuliisa kututumye nabula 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 kyogere n'amafuta abantu baveewo nga bakiwulidde ng'oyunza emitima gyabwe kubanga wali togenda kujja na byuma obasalemu emitima oginyigenyige oginyigenyige ogiyungayunge ogisibeko obuti ogizeemu nedda ekyokukola okimanyi naye nakyo kyakulema njagala mbabuuze senga mbadde nze chairman wa Interreligious Council nendaba ku TV nga bamenya abantu b'omu Lubigi nenkubira bannaddiini bonna netuteekamu amaganduula netulinnya emmotoka zaffe netugenda leero tugamba owa gureda nti toddamu kumenya nyumba neevu nga ndi wa Interreligious Council ne mbayita bonna ne babeera waawo ne mbagamba temumenya waliwo omuntu ayinza obba kuba ttiyagaasi abo omanyi kye kiba kitegeeza ngu bakubye ttiyagaasi eyebeera bagiyita uniting factor ne balaba Kazimba Mugalu nga agudde eri ne ganduula omubye ttiyagaasi serwadde agudde eri oyo ani semwogerera agudde eri sipulitiri ate oli ono owabagundi owaba sodokisa agudde eri ndi mukika ndi wakiko owaba Museveni sida agudde eri kiba kiwedde Museveni abeera avuddeko Museveni aba avuddeko abo ne badde sayidi eri ng'amagye gali sayidi eno tewali wayinza kukubayo sasi tewali ayinza kukubayo ttiyagaasi wabula mutuula ku TV zammwe ne mubiraba ne musirika ne mutabyogera nako naye mba kubanga ndi mweyo kaliba nali ne bwenfunayo basatu ku Interreligious Council ne ngambo wanne matuddamu kumenya omanyi kye kitegeeza omanyi kye kitegeeza Kabaka Akabu yali ase Nabos n'ettaka lye nga alitutte omusajja wa Katonda ayitibwa Eriya mu basekabaka ekisooka essuula 21 genda yosomewo ye yamulumba n'amusuuza ettaka lya Nabos naye mwe musoma Bayibuli ki naye mwe ne mweteeseteese omuteeseteese omukulu ye Pastor Bed Bwanika naye bulijjo atubuulira tuve mu madiini tulokoke kubanga amadiini obulokole bwe butuufu naye kati babatuusizza mu fikisi atubuuliranga oweekitiibwa Ssaabasumba okuva erubaga ye mubuuliza omukulu omubuuliza omukulu yesa lwaki si gwe mubuuliza omukulu why not gwe Bwanika pasta eyava mu ddiini eyava mu bukatuliki n'ojja n'obeera omulokole lwaki si gwe mubuuliza omukulu why lwaki semwogerere byonna mubikole nga mumanyi nti tubalaba ate kati tubitegeera era genda n'ekyo ekyawandiikibwa
Bible egamba mu ngere sura 2 mu 2 olunyiriri va ku lunyiriri olwa 2 mu 2 mugende muli esente z'abamulekwa n'enfuuzi, mugende muli esente z'abakateyamba yamba, mugende muzigalane mu thanksgiving, era nkukulumira abasiraamu abaalidde ente za mpuuga ezaayidi, era gye baamuyisizaawo awo, era n'empuuga owekitiibwa era agabudde ente ate zize zibadde ensavwa ze zisinze obusavwa mu bendo bendo lino. Somangera 2 mu 2 okkirira awo 2 mu 2 2 mu 3 mugende mugabane sente z'abaana mwaziri, mugende muzirye abaana nga bali ku nguudo. Bayibuli egamba bweti, abo abanaku abo Katonda yajosala omusango gwabwe. Yagamba gwe bw'oba ofunye chance eyimirira ba defending, tokkiriza okulyanga sente zaabwe, bannamwandu ne bamulekwa ne bakateyamba n'enfuuzi. Naye bw'obanganga tobawadde bwenkanya, kimanye nti Katonda ajja bbawa obwenkanya.